Know or listen to those who know. Katonda ayamba beyamba. Either move or be moved. Tewali kintu kiri mu ndaayo okuggyako ekyo ky'okkiriza okugendayo. The dog that trots about finds a bone. Embwa eyitaayita ekira eriira ku muguwa. Zibula atudde. Zibula atudde, ssente zibula atudde n'ebirala byonna byonna bibula atudde. Amaduuka agettanibwa mubaba abantu ba mirundi esatu oba ena. Amanya nze bagenda nkomyewo nate. Amaduuka agettanirwa mubaamu abantu ba mirundi esatu oba mirundi ena, naye ndowooza kankumenyereko ba mirundi esatu. Asooka yoyo awola. Abantu bakwettanira basimba layini olw'okuba edduuka lyo liwola. Gwe omuntu bw'ajja nakaabira ebizibu bye nagamba mpola kiro ya kawunga, mpola wuufa eyo, mpola fridge, mpola TV. Gwe omuwola buwoza abantu bagenda kukwettanira. Owokubiri yoyo gwe bagamba talina buzibu. Omuntu oba wamuwola n'omuwola omuti gwa sabbuuni, ye talina kukyusa na kkubo kuba gwe tolina buzibu. Oba omala emyezi 6 nga tomusasula oba bbanga ki, gwe tolina buzibu. Duncan, genda ku dduuka lya Uncle Duncan, ye talina buzibu. Ate bw'akola takuteeka ku pressure. Era oba ogenda mu kibuga awo ng'okunta enfudu yo otambuza ebigere byo mukubira ne kajjaamu gamba Uncle Duncan, ebintu byonna mbimanyi. Ndi mu kunoonya akasente, akasente ko nja kukaleeta naye nja kujja ompeeyo akawunga ka muwogo kiro 3. Embeera si nnungi. Era oba okomawo mu kibuga ng'oyitawo awo ng'akoola akawunga ka muwogo kiro 3, talina buzibu. Owokusatu omuntu eyettanirwa ng'edduuka lye lisobola okwettanirwa y'oyo atunda ebintu, ebintu nga bya mutindo, ebintu bya mutindo. Atunda amasimu gali origino, atunda amanda g'amasimu manda malungi tegaggwako mu dakiika 3, ebintu eby'omulembe nga ye yakola erinnya nti ebintu bye byatunda bintu bya mulembe. Oyo naye bamwettanira. Owokuna ndi mukubuulira lwe ndikomawo. Naye abantu abasatu abo, awola talina buzibu, ye ne bw'akuwola takuteeka ku pressure. Owokusatu yoyo atunda ebintu nga ayinza okuba abiseera, ayinza okuba talina na nnyo na customer care, nga wa boggo, naye ebintu bye birungi tosobola byewala. Atunda paani, paani awooma, paani munene, alina ka woteeri, emmere ye ewooma ate nnyingi, emmere ewooma ate nnyingi. Oyo ne bw'aba ng'alina obwana bwonoona wali, bakasoma ne bamugambako n'abagamba gwe tewazaala, tolina mikono, genda omulongoose. Talina njogera, abogerera bakasitoma, naye emmere ye nnungi, tagiseera, ate atunda nnyingi. Oyo naye bajja mumwettanira. Si ebintu birungi, abantu olinga abayisa obubi ne basigala bajja gy'oli kubanga beetaaga ekintu ekyo ky'okola ki ky'obaguza. Njagala oggule amaaso go, nkuleetedde ennyanjula eyo nsobole okukuggula obwongo, okukuggula amaaso. Gw'ogwa mu kitiisi owola ne tusimba layini tujje, kubanga gwe tolina buzibu, ogaba amabanja. Bw'omala okutuwa amabanja totulondoola, tuli baddembe okuleeta etwagalidde, oba ggwe omu ku bantu abatunda ebintu ebirungi. So weegendereze gwangoberera olunaku olwaleero. Bw'oba otunulira bizinensi nga waliwo abagittanira, wabaawo ensonga. Ensonga ezo nja kugenda nzikuwa mpola mpola. Lwaki abantu bajja okuwagira bizinensi eyo? Ensonga nnyingi nnyo. Oyinza okuba weegomba omuntu naye nga talina magoba ddala g'akola, asitwagolinga na renti naye nga Talina kyalaba kyalaga kyajje mu bizinesi. Ayinza okuba taggwa mu ttuluba liri ery'abantu abatunda ebintu ebirungi, abantu ne bajja ne beesomboola bajje bagula ebintu ebirungi ebyo. Know or listen to those who know. Manya oba wuliriza abantu abamanyi. Bw'oba toyagala kuwuliriza bamanyi, kola buli kimu, soma empapula z'amawulire, wuliriza radio, goberera pulogulaamu ez'amagezi, kola lisaaki, noonya amagezi. Bwe gaba gakulemye okwenoonyeza, wuliriza abamanyi. Know or listen to those who know. God always strives together with those who strive. Katonda ayamba beyamba. Katonda ayamba beyamba. Bw'omala okusaba essaala, Mukama nnyamba nziguliraawo enzigi, mpa omukisa, mpa favor, olunaku olwaleero ntambudde naawe, ogenda kunnyamba, tewali asobola kunnyamba okuggyako ggwe, mpa amaanyi, emikono gyange, buli kyenteekako, buli kintu kyenteekako, kyenteekako emikono gyange kiwa omukisa. Bw'omala okusaba essaala eyo genda fuluma, genda okole. God always strives together with those who strive. Katonda alwana n'abo abeerwanako. Katonda afuba n'abo abafuba. Katonda ayamba beeyamba. Either move or be moved. Bintu biri bibiri. Ovaawo awo wooli n'ogenda n'onoonya by'olina okuba nabyo, oba si kyekyo ensi yokka ejja kukukwatako ekuggyewo awo. Bw'oba olina wooli ng'enjala ekuluma, enjala tesobola kukulumira nnaku ssatu okuggyako nga wasiibye, okuggyako nga wasiibye. Naye oba tewasiibye, emmere tesobola kubulira nnaku ssatu, era enjala bw'ekuluma emisana n'ekuluma n'ekiro, enkeera okeera kufuluma nju kukola buli kimu ekisoboka omuli n'okubba okulaba ng'ofuna ekyokulya. So either move or be moved. Naye oba toyagala kuvaawo awo wooli, ensi ye ejja kukuggyawo oba waliwo abantu abajja okukuggyawo. Ezra Pound, there's nothing deep down inside us except what we have put there ourselves. There's nothing deep down inside us except what we have put there ourselves. Tewali kintu kiri mundaayo okuggyako ekyo ky'okkiriza okugendayo. Waliwo ebintu omuntu by'atalaba nga byamusukkako ng'era tebiri mundaaye. So tewali kintu kyonna kiri mundaayo kyagendayo kikusuza ng'otunula nga weeraliikirira nga tewakikkiriza kugendayo. Era olunaku olwaleero osobola okusalawo n'okigobayo eyo gye kyatuula munda ne kivaayo. Nabagamba ky'osalawo okukola ky'oba. Bw'osalawo okugamba nti kati ngenda kunywa sigala, obudde tebusobola kuziba nga tofunye eggezi limunywa. Waakiri onywa supermatch ow'ekikumi, sportsman oba tomusobola oba Rex. Ky'osalawo okukola, oyagala kunywa waragi ng'onywa, oyagala kulya mayirungi ng'otandika okugaaya, oyagala kunywa njaga, kyonna ky'osalawo. Tewali kintu kikkirira mundaayo nga ggwe tokkiriza nti kibeereyo. The dog that trots about finds a bone. Oluyitaayita lukira oluyira ku nkoligo. Embwa etaayaaya enoonya esanga eggumba. Kategedde akantu ako. Embwa eyitaayita ekira eriira ku muguwa. Oba eri mu kayumba awo nga mwagiteeka awo, mumala giwa magumba ne mugisuulirayo amagumba n'erya. Ge mutaleese tegasanga. Naye eyo gye mutadde n'egenda n'etaayaaya n'etambulatambula ng'eyigga esanga eggumba. Kino kitegeeza ki? Waliwo ebintu by'otagenda kufuna ng'oli awo olemeddewo oli awo. Bw'oba olina eggulire ly'onoonya, ffe bannamawulire, olinoonya totudde mu ofiisi, wabula either osindika lipoota n'agenda n'alikuŋŋaanya oba gwe wennyini osituka wooli n'ogenda n'olinoonya. Tewali kintu ky'osobola kufuna nga tovuddewo oli kugenda kukinoonya. Zibula atudde, zibula atudde, ssente zibula atudde, n'ebirala byonna byonna bibula atudde. There is always room at the top. The ladder of success is never crowded at the top. There is always room at the top. Buli field gy'omanyi erina abantu abagyetiisa okumala ebbanga ddene. Okitegeera? Kubanga ekyetaagisa okugenda eyo kinene, abantu abasinga Tebalina stamina eyo, tebalina buvumu obwo, tebalina budde obwo obulwana buli lunaku ne basituka wadde tebaagala kusituka, ne bazuukuka wadde tebaagala kuzuukuka, ne bagenda okufuba okulaba nga batuukiriza ebirooto byabwe. Si bangi. Bw'osimbisa abantu 100 nga balina ekirooto eky'okufuuka abawandiisi ab'amaanyi, ne mutandika okutambula mwenna, buli mwaka kuliko abavaako. Emyaka gigenda okuwera 10 nga ku bawandiisi, ku bantu abaali, ku bantu abaali baluubirira okufuuka abawandiisi 100, kusigaddeko abantu 5 bokka. So waggulu eyo mu bbanga abantu baliyo batono. There is always room at the top. Totya kugezaako buli lunaku kulwana obutaggwamu maanyi okulaba ng'otuuka ku ntikko eyo waggulu, kubanga abantu baliyo batono. Era singa weesolesa n'otuukayo, ojja kusanga nga obutebe bukulinze obuli empty buyitirivu obuli eyo. If you don't ask, you don't get. Bw'otasaba toweebwa. Waliwo w'obeerawo ng'oli mu bizibu bingi, ng'olina abantu abasobola okukuyamba, olina n'emikwano egikunoonyeza okumala ebbanga ddene, olina n'essimu zaabwe, naye olw'okuba gwe toyagala kusaba, ebintu ebyo bikulemye okufuna. If you don't ask, you don't get. Steve Wonder omuyimbi oyo yagamba, bw'otasaba toweebwa, bw'otasaba buyambi, bw'otagenda eri nsi kugifukaamirira n'ogonda n'obaako by'ogisaba, iyo temanyi by'olowooza, temanyi biri mu mutima gwo. So bw'olaba nga beesuuliddeyo ogwa nnaggamba nga tebeefiiriddeeyo, teweewuunya kubanga tobasabanga. Many are called but few get up. Bwe nja wano nempita ne mpaako abaana bempita, abantu bempita, ne mbagamba wali waliwo okugaba amafuta ag'obwereere oba okugaba ssente, ne bwe kibanga bye mbagamba bigenda bbagasa nga birungi, weewuunye batono nnyo abayimuka abava mu abo bempise, kuba bajja gamba be twagala tetweguya, mujja tuwa amafuta gammwe mutulangire, mujja tuwa obusente bwammwe mutulangire, saagala bya bwereere. Basigala batudde. Many are called but few get up. Bantu bangi nnyo abasobola okukola ebintu, ababirina mu nda yaabwe, ababirowoozaako, ne batono nnyo abeewaayo ne bakola buli kimu okulaba nga babituukiriza. Awo wonna w'oli si gwe ayagala ssente, si gwe ayagala ebinene, bangi nnyo abakwetoolodde babyagala, naye abalina omutima ogwo, abalina obuvumu obwo obwewaayo ne bagenda ne bakolerera ebintu ebyo batono. So Oliver Attwood agamba, many are called but few get up. Never, never, never give up. Line eyo tekola makulu paka nga omaze ebbanga eriwerako ng'olina ebintu by'onoonya nga byabula, ng'ogezaako kwetakuluza ku bwavu naye nga bukulumya ebbanga lyonna, ng'ogezaako okubaako ekintu ky'okutuukiriza naye ng'olaba kigaanye. Era oluvannyuma lw'ebbanga eddene otuuka ekiseera n'omanya amakulu agali mu layini eno. Never give up, never, never give up. You don't realize the power inside this line, never, never, never give up, until you try hard for so many years ng'ebintu bigaanye. Nange nali simanyi maanyi gali mu layini eno, nagirabanga bulabi, naye namala kunoonya bintu kumala bbanga ddene, kubonaabona okumala ebbanga ddene, nentegeera amakulu ga layini eno. Never give up, never give up. Ebintu ebimu byetaaga kulowooza. Nga bwe nagamba nti olususu lwali lunsiiwa, naye kyantwalira ebbanga okutegeera nti buyonjo kulongoosa we nnaabira, kwoza tawulo yange buli lunaku, engoye ze nayambalanga nga sirina ziddamu, bwe naziddangamu ne nziteeka ku lusu nga lulina okunsiiwa. Kyantwalira ebbanga almost nali ekizibu ekyo kyali kimbaddeko ebbanga lyange, ebbanga lyonna lyonna lye nali nnaabidde. Neraba natuula, namala kutuula wansi ne ndowooza, ne nfumiitiriza, ne nfuna solution. Nali seetaaga ssente, ne just ndowooza bwali bukyafu bwe bwali bunsiiya olususu. Era bwe nakimanya nti n'okulongoosa ekinaabiro we nnaabira, tawulo ne njoza buli lunaku, ne sidda mu ngoye ze ntuyaniddemu. Olususu lwaddamu kunsiiwa. Ebirala byetaaga kwewaayo, byetaaga kibuli. Oli n'agamba nti aa, kakati ndowooza music omulungi annemye okuyiiya, nina kuwemula. N'akola ekyo, n'afunayo baafunyeeyo mu mwaka 1, 2, 3, n'agwa. Tuula wansi olowooze. Know or listen to those who know. Mwongere okutuwuliriza, kubanga amaanyi, people who are wise have the most authority. Buli lw'oba nga olina amagezi nga walwanyisa obutamanya, buli lw'otuula gwe oba ow'enkizo, oba wanjawulo ku bantu abaliwo abaliraanyewo, abo bonna oba obasinga amaanyi. So know or listen to those who know. Njagala muggule amaaso gammwe, era bwe munaagaggula mujja kulaba. Bwe munaalaba, mugenda kufuuka abantu ab'eddembe. Amanya nze Seka Bagenda, mbaagaliza buwanguzi. Mukama abankuumire. Mweraba olunaku olwaleero.